nemufuna ku chai ala na ife tunabakolera ki TV twazine binagira twabirabanga tegedde mbubi top TV top TV agami Nigeria banaye nalabe binagira bya top TV mu vacation ya P7 asomene gasoka galanga ne wale somero sigenda kusonyiwa mwalanga farm yente nentukange ekirinanyewo farm yali yampunu kakati mbisera ku top TV zinaba ebinagira byali bya top TV yali Citizen wale yalaganga ku lwomukaaga yali Citizen yama yali Citizen amnebe nzade bya Citizen byali byasinga okunyuma akalakinajira kyabadduka bate bakivunule naawe oluzungu lwa Nigeria galuulikika ekya Citizen kyasinga okunyumira nene ekya top tebasuka kyogerera nakyo kyali kya luzungu lwokka kakati generation eyabazanyi b'e Nigeria osobola okwogera ku patience ozoko ku dogo osoga Tone Umez yira naye wa dogo ani edochi then waliwo Sofia yani erinnya eddala oyo kati it was for comedy kakati abe balinganga basajja bakulukulu then nwabere balwa muze oyoike enze nanyise kisinga kwagala emekaike ngena linsinga okwagala kakati omusajja ono amanyiddwanga John Okafa obago mmanyiddwanga Mr. Ibu aludde munange nongo obulwadde bwa sukali bumutawanya bamutemako n'okugulu yes bali bamutemako ko n'okugulu sukali amulumye pako olunaku olwaleero bwavudde mulamu bwensi omwami ono yazalibwa mu mwaka gwa 1961 so abadde ayingidde emeka 61 abadde akyasobola okubeerawo anyway naye nga yatiikira nnyo mu firimu n'okuzannya n'obwana buno bwakine popo bwe yatiikirira ennyo kakati ndowooza soka ompe omutujjukizeeko kaawo katono Papa, it's like not a new one. How does it concern you? Papa, I'm hungry. I've not eaten since morning. Now you go there to ask them to give you something to eat. Give me my trouser. Give me. What is it? Papa, what do you want to do? You can't wear it like this, and I can't see it. Wash and wear. You must wash it before you wear it. People will laugh at you. Wash and wear. Papa. It's more good. Papa. Please wash and wear. First time in your life, you made a good point. Like a father, like his son, Mr. Ibu. Ibu and them Ibu. They are very funny, Mr. Ibu. Ibu and him. I'm going to our town's meeting. Yes. Ibu. Ogununka. What is this? Wash and wear. What do you mean by wash and wear? Sit here now. Ibu, you are a foolish man. Who told you that wash and wear means you will wash your clothes and wear it immediately without letting it dry? Papa, forget your time don't pass now. Our time is this. Yes, this is our own time. And who told you that? My son said I should wear it. No. What it means that you should wash your clothes and wear it without ironing it. That will be the meaning of wash and wear. Who is that your son? More. In the mother's room. naye nga byebyo kale tubasasiddeko naye nzikirako emegako ndoza I think giringanga mwezi gumba gumu n'ekitundu ate abaana ba Misaibu tebamubba ssente z'obujjanjabi afulumako abaana bamubba ssente ndoza bagenda okulanga taata alwala tawona ne bamukuba ssente naye anyway tubasasiddeko nnyo abalabi ba firimu that is Mr. Ibu for you yavudde mulabu ensi olwande lunaku lwa mukaaga ku Saturday nga 2 bwe yafiira kale awo nno tuveewo tweyongereyo kwefutudde wa